Olutalo tululwana mu Fezi. Olutalo tululwana mu mitendera. Nze olwaleero nnyina kye nfunyeemu. Ekyokusooka nti kokasi esobola okuba n'eddoboozi erimu ku nsonga enkulu, ekyo kikulu. Ekyokubiri, tetusobola okufunayo n'abatali bammemba nabo ne batwegattako ku nsonga ebeetulumye. Ekyokusatu, of course, it's such a positive. Tiba member wa fawamu, basa zeu nebebuza abuza. Kubanga tuli wa member chikumi, mumwenda, aba caucus. Abalalabo nanga batuwe gaseko tubadde nsanvu. Ababa doru iru ya wavoti nzene NRM. Ngaba member wa caucus, tebawe la batano. Ekitegeeza ababaka abamu mu Buganda basazeewo ku nsonga enkulu mu Buganda ne bagenda beekweka. N'olwekyo abo abatalabise tujja kuba ba mazima, si ffe naye abantu baabwe babagoberere. Era ndowooza twogera ku ddoboozi lye limu, kirisiti eno eyabayimiriddewo ku nsonga y'abantu ejja kulabikira mu bamawulire.